Paliyamenti ya Uganda yeganye obukadde amakumi ana obwaweereddwa bammemba ba paliyamenti. Ate nga ye Dr. Kanukiza besigye addiziddwayo e Luzira. Ate nga ye omuyimbi Edikenzo akatambi ke ng'alina muhoozi kalese obuzibu bibino. Omubaka Shamim Malende ayogedde ensonga lwaki. Bonaga singa wogo boli ndi ya kuwasha media yugi kwa lito setuka. Ngena kubanga tenu tusa kubyo na biwaba deo lindi lide. O kumanyaka nsubile nti mwa suze bulunji buwa kede utia saidi yu. Ngoe neye subscribinga. Omulimu okola kwa manye nyo njini dala kuota. Deno kubanga te olava video ziza fezino. Ngoe na tanaba mkwano. E chigambe chochole ngera mkala air ready choko. Na mbutelevu. Ogenda kubanga te otwega seko kuchano ya feno. Tewera bida no kukona kukadako. Osobolo kufina notifications. Muli wetu teka yo video ziza fe. Kaza keo Francis ono yavudde mu mbeera bwe yategedde nti waliwo ababaka ab'oludda oluvuganya government abakkiriza obukadde amakumi ana ono bwe yabadde wali mu lukiiko olwategekeddwa National Unity Platform yategeezezza ababaka banne nti ekyabatwaza mwaki erabira ataka mubateereko mu ddakiika ng'emu nkomewo mbongereyo n'amalala obuyinza buli mummwe mulekerawo okwesiga bannabyabufuzi bali kubyalo bali kumusimu bala kulya buli ndachofana mparlament bala wanya mafuki tenchotika ni bango wa yoti zake kwa mkomishoni ya wakala kupa musimu kachogulida teka wanya zino teka wanya zino ya kute kasuakani ya wakawaka wana wane milioni ya nana pako zami no pako zami ye zesake nariga ane wafe tulina wa venda kwenye kwanga nyonganile chagwa kata utina ya kena kutu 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 Senga ye mpio bolo ona afundiyo na gamba nti bammemba bonna abagamba nti no parliament yabasasudde obukadde amakumi ana baveyo era balagene receipt nti yazibawadde ayongedde kuna na gamba nti bali mbira ddala tebannaba kubeeranga abawaako memba n'omu obukadde bonna oba ssente zonna zonna kamubatereko mumwewulireko mu bigambo bye inga. If there is a member now who thinks parliament has paid them, I want them to get their pay slip and say, Obore is speaking lies. Parliament has paid us the 40 million. Obulimba kati mu Uganda butandikira mu parliament ebuli okabusasana mu Uganda yonna. So parliament bali mukulimba ate okusina kulimba okukwewugusa. Anga mungeri ye mweno Shamim Malende avudeyo nategeza abanansi ba Uganda nti ye tannaba kubeera nga ate atwalako sente n'emu era nti naye kyamukubye nnyo enkiko okubeera nga waliwo ababaka abakkiriza sente zino ng'ate bannayuganda bali mu mbeera mbi nnyo ddala ne mu biseera bino eggwanga we lyetaagira ennyo obuyambi kamubateereko naye bwe kityo mumuwulire nga bw'ayogedde nkomewo tweyongereyo ate n'amalala. Anda nje Shamim Malende ombaka mu mchalo wa Kampala tannakwata ku sente tamanyi na kumanya gezaayitidde n'ensasula gye basasuddemu tannagitegeerako n'okuba abadde mu bulwadde kumpi myezi ebiri nga talabika namwe mubadde mu mulaba nga takyalabika no ku sente ng'ababaka baffe bwe bagera ombaka Shamim Malende na muki na mukooti n'olwekyo nange bwe nasosobuulira nga bakankumya okuva mu kyalo nalowoozezza nti oba just propaganda ebya bulijjo naye mwana wattu nange kyanzi gy'enviiri ku mutwe okuli nti waliwo ssente ze bagabangudde mu kiseera kino ng'ensi ekaaba nti bagabangudde ssente ali nekyongera okwokuba ensonyi nti ate waliwo arabaka ate ne mubafe abenkyukakyuka bagenze ne bagyayo ssente nolwekyo nange nga Shamim Malende ekyo nkivumulira nti tekyetaagisa kubeera nti omubaka wa paalamenti okwata yadde ku ssente mu kaseera kano akazibu nga nawe okira ddala nti ssente ya kibi kubanga babeera bwe kiba nga kituufu nti baabagambye nti bakugamba togira mu mmotoka yo gira ku booda ate ssente teziyita na ku banka akawunti yo olwoba okirabirawo nti teziri ofiisho olwekyo nange neegatta kubavumirira ekikolwa kya buli mubaka yenna eyakutte ssente oba ate nga bo abasomesa ba gavumenti bano bazzeemu buto okubanga ate beekalakaasa bagambye nti tebagenda kuddamu kulinnya mu kibiina okuggyako nga gavumenti ya Uganda ewuliriza ensonga zaabwe nabwe kityo nga babongezzaako ku musaala. Minisita Muliru Mukasa avunaanibwa ku nsonga z'abakozi ba gavumenti ono avuddeyo n'ategeeza abasomesa bano nti muddeeyo mangu ku mulimu ddala kubanga singa kakutanda ne batakusanga ku mulimu ogenda kubanga ate ogobebwa nti mubireke ebyokwekalakaasa kubanga mulimu kulumya bana ba Uganda byebyo ebiri kuludda eyo ate.
Kitalo omuwala oyo gw'olaba ku screen yo yafiiridde mu ggwanga erya India naye nga kyategeerekese nti munnayuganda naye nga ebimukwatako ebisingakaawo tebinnaba kubanga ate bitegeerekeka gwe wenna ayiseeko wano nga omanyi omuwala oyo munnange beera nga ate wootegeeza famire ye mwana waabwe yafiiridde e India. Tenga ye Dr. Kano Kiza Besigye ono addiziddwayo eruzira olunaku olwaleero. Dr. Kano Kiza Besigye avunaanibwa omusango ogw'okwekalakaasa. Kijjukirwa bulungi nti abadde yakava ate eruzira ku kakalu ka bukadde 30 naye nga ekibadde mu kkooti kubadde kwekalakaasa kwereere. Ku luno omulamuzi takkiriza ate kubeera nga amuwuliriza. Kamubateereko wano muwulire ate biki ebibadde mu kkooti eyo mubirabe nako. Umulamuzi yeeyisizza ngeri ya kikawuboy ngeri ya kikawuboy ayingiddewo yenna mu mbeera eryawo si ya kiramuzi n'atuula mu ntebe tebaagala na tugende ku likodi nga baalooya tumugamba nti ssebo tuwulirizeeko tulina bye tukunnyonnyola kkooti eyasooka Dr. Besigye mwe baamuvunaanira omusango kolo bwe bamugamba asasule miliyoni 3 omulamuzi Siena yamugamba nti komaunga 16 16 ogwo mukaga yenkya kakati atona mugamba komaunga 10 komaunga 17 ku lwokutaano yikuti zezimu kakati bagenda kola production warranty ekiro kino siberangako mu mbeera enafuye okutuuka wano ng'omulamuzi ono kyankoze kubanga ng'omuntu nange ndi munyiivu kunyuma na kunafuya. Mu ngeri y'emu poliisi ye Makerere eriko abayizi ababiri beekutte lwa kwekalakaasa abakwate babadde balagawo obutali mu mativu okuwakanya okulondera ku mutimbagano abakwate Mugambwa Calvin Mwesigwa ne Musebisa Simugerwa bano bagambye nti bano abategese okulondera ku mutimbagano baagala kubeera nga abavuvuganya akalulu kaabwe obanga bakabba. Tejaveli Kitawo mibali akachumbali kyavanyirira bati mwena abatamanyi muyimbi oyo yoyogola bako ate yatuyimbira akayimbako akakwasa ennyo era akayagala bannayuganda olunaku olwaleero bambi ate yatikidwa era nga womulaba wali masanyu merere era nga yavuddeyo n'ategeeza nti ono ye kati fuli musawo agenda kubanga ate abajjanjaba bwatyo yavuddeyo ne yeebaza bazadde be okubeera nga ate bamuweerera okubanga atuuka ku buwanguzi obwo. Kamubatseereko wano mudakiikanga 2 nkomewo mbongereyo naga Eddie Kenzo. Bachelor of Medicine and Surgery kati nakusa omusawo abantu ngoza ku Saturday yawedde nebaliza ddala Mukama yasobodde okuntusa ku ekyo tebyabadde byangu nga bwe mumanyi nabyo biba bizibu n'ogezaako okubalansinga fame n'ebiri eri naye namaze nenkimala abazadde baasanyuse nnyo. Omanyi okulabirira omwana nga tomanyi na olabira ddala ali mu mawulire eri oba wonna weeraliikirira ng'omanyi nti tagenda kuyitamu oba tagenda sobola kumaliriza byakusoma naye nga of course twali tulina okusigala focused kubanga vision yaffe eri very specific nebampita ku excel eriko doctor for a reason kubanga njagala kukozesa health to put in a spotlight okuyamba abantu abangi okusingawo mostly focusing on prevention okuyamba abantu kubanga basinga okulwala otuuka mu ddwaliro ng'ebintu bye bandibadde osobola okwetaasa ate bye bukutute mu ddwaliro so tuba twagala tuwulira abantu ku bintu bya public health so that omuntu tekimutuusa ku ekyo okugenda mu ddwaliro ng'ekintu twatubadde tusobola okusooka kubeera hambo nti abantu ne bwe bakugamba nti oli wakabi nnyo oli wakabi nnyo naye bw'ogenda eri ate oba olina okufocusinga n'obeera serious n'omanya nti ebitabu oba obudde bwa bitabu oba obudde bwa bitabu ate ebintu byaffe birimu n'obulamu bw'abantu kitegeere so oba tosobola kutandika ate kweragira ku bantu oba olina okuba nga oli musajja mukakkamu mwetowaze
abantu nabo nebakunyumirizamu nebagamba okay you know senga ko akatambika edikenzo ngali ne banne bamuhozi ono omu kubonga ye Toyota kalese obuzibu ku social media unako lalero bana Uganda bagamye ati edikenzo ono yafukira dala wa NRM kuberanga alya munsi yerukwe ngabo manyi bana Uganda era bayogedde binji binji nti oboli awo akola sente nti oboli awo ali mukulyana nsi yerukwe kagamba abana Uganda ngabasazewo okwogera bo ubogera keko no akatambi kolengera edikenzo ngali ne mwana mlenzi Toyota wamu ne banne bamuhozi Kanka balekere ko tusinkane mu video edako mweraba Group 4 to 1.